The moment has arrived. Victoria University invites you to its 8th graduation ceremony on the 28th of September, 2024. Join us at the stunning Speak Resort Convention Center from 8 a.m. to 3 p.m. as we celebrate the accomplishments of our exceptional graduates. Experience the pride, the excitement, and the beginning of new journeys as our graduates step into the world, ready to make their mark. This isn't just a ceremony, it's a milestone where dreams take flight. Victoria University, the university of you. Atikuwa niliza nyo atine tikuwa za okwe kumina kubibies telefina nzepeni nantume program olutindo esawa deshikaziri nga satu musatu ezaka itakusawa nya eza machagoro alero tupakulisayo nyo mu weekend mukulikeyo ebiganye na bagamba weekend webe ganye otiwa chitanisa weekend pia nsabate tutambule nebio ebiwo tulineba nafi apa Victoria University boba gamba come prepared to learn. Live prepared to succeed. Jangunga wete sete so kusoma, ogeno kufuru mango, ogeno kupero muizi, o wakabi, ogeno kutuka monsike ya business, oba eyo kukola, ngori mwana wakabi. Nina Dr. David Kaketo, wamu nomukulu, mubiru Stephen, ngona kuoluwa lero tuze tuogere, kubintu bya graduation programs, tuze baina intake, ya di, ebintu bingi nnyo byagala okubuuza naddala ku kintu ekikwata ku kintu kya university because abantu abamu muli eyo mukyanoonya abaana be mubateeka mukyanoonya omwana yafuna obubonero we buti tumugayidinza tutya okulabika ngaate future agitandikako mbaniriza base nsaba tuuze ku balabi ba BBS Terefina abalabi ba BBS Terefina tubalamusizaako nnyo nze Dr. David Kaketo nga nkulira ekitongole kya Science and Technology ku Victoria University. Okay. Abalabi ba BBS Terefina tubebaza nnyo okutwegeka amaaso nga nze Mubiru Stephen nga nze akulira eterekero ly'ebitabo ku Victoria University. Eriye bitabo is a library. Yes. So library information science to go. Yes. O banaba information banaba science and technology enaku zinafiri mu era ya AI. Omana kuweleza esti no mgamba eno esti tosa kuwanga gwaji koze. Oluzungu lote natuka ku mutindo. Tutandike no kuba nti tuli mu mulembe gwa technology. Mwenga Victoria University muinawo HP. Because tuli mu science and technology world where ne remote cha kazi natuwezi gamba come here eje. Kakati tuwe yanzi zanyo, akati chogede chikuru nyo, tuli mulembe gwa technology ya. Yeah. Actually, elapo otunida omulamu agwa fe ku graduation yenu, chetu kulembeza. Tukugamba, tuwaga teketeka abaana, babenga bayingira mu mulembe guno gwe tuyita ogwa artificial intelligence. AI yeno abamu bakawulira obanga kaki. Twogera ku tekinologiya omuzungu budde buno gye bakulemberamu okulaba nti mu ebyuma bikali magezi ate bisobola n'okusinga omuntu okutegeera. Yes. So, tekinologiya mu Victoria University, actually ndoza nyiza n'ogamba nti kyekitufu dde ekyenjawulo yes. So, mu university nti omuyizi waffe tumuteekateeka okubanga ajja mu nsi eno gye tulimu ya tekinologiya omupya tosobola kufuluma university yaffe nga teweetegekedde mu bya tekinologi abaana betufulumya bonna bamanyi okukozesa tekinologiya actually kangambe bamanyi okukozesa tekinologiya aliko Bagenda n'omulembe. Yes. Ate ndoza university zonna bade tutunuulira nti omwana ono mufulumya omuteeseteese otya okujja mu nsi gy'agendamu. Kuba ensi gye tulimu budde buno ate yongera okukyuka etudde ku tekinologiya. Yes. Kabibe bya bulimi. Lowooza business yonna. Kusoma bulimi makolero gonna tekinologiya ate kati twogera ku mupya aliwo. Nti omuyizi yandibadde afulumanga amanyi ki kyalina okukozesa okujja mu nsi gye tulimu kati. Yes. So, university yaffe tuyina kangambe programs ng'ovudde ku baana abaabagamba nti ffe tusoma bino nga bagamba nti nze nsoma computer science vva kwabo. Ne waliwo omwana agaya asoma business administration. Omwana wa business administration anaajja atya mu nsi ya tekinologiya nga tomuteeseteese. So ye Victoria University nti tukwata omwana buli yaze ku university yaffe ne tumuwa programs za tekinologiya ezisobola omubugumya oba okumuwa obwongo obusobola okujja mu nsi
egendo kwa ojagendo koleramu so febuli muizi wa techiri kuganti oba program chokola program chi oyino kubanga osobola okukozesa teknolojia mu program jolimu so yenjalo yenyizo okugera jetulina so abana abafe bonna ofuruma nga enkola ya factory eyawukana ku universities endala nebo obo tunuli ngiri jetukola mu ebigezo ebyafu omwana wa dembe tulina abana abakolera mawanga gebweru ichigezo tasobola gamba ati msomesa tanapa lupapula lwa kola abiyebili wa gulu system already gwe boteka mu account nambayo no signing am system oba noteka mu details zizo ekizamu ejja kujja ngoli ku computer wona wotu oba smartphone wotu de wona ne bo gamba hero sina manyi gafume nkube eto nyanyo kankolere mu kisenge kyange ekigezo kyangu technology omwana amukozesa amusobozesa okola ekigezo kye bulungi tetwetaaga kubeerawo na muntu akubeere ng'akutunuulidde oba okola oba okoppa actually ndowooza nyinza n'ogamba nti ekirala ekyenjawulo kye tulina omwana owenna omulembe guno alina okwekkiririzaamu twagala abaana babe n'okwekkiririzaamu nti ekintu kino osobola okukikola nga nze kijja tuyamba okuba nga tujjawo enkola enye enkola eyadda yalina nga osomesa omwana omanyi kye bayita okukwata ebintu obukusu enkusu yekwata ebintu nga kyo nga bwe yakaabijo kakati abaana abano be twagala ennaku zino twagala benga singa nkuwa embeera ne gamba nti waliwo obuzibu bwe buti naye wali buvunusa otya teweetaga kuba nti wagenda mu kiraasi n'okisoma obwongo bwo bulina okuba nga buli bugule okukola analysis mu bintu n'ofuna n'ofuna ngambe kale solution ya bandi ogamba nga bw'ogamba no gonjola obuzibu oba ekizibu ekiriwo so abaana abo atula ku computer ye naggulawo ekigezo kye n'akikola teyeetaaga na kugamba nti oba asobola actually omwana eddembe n'ebbeetu alina ebbeetu kambuuze ku mukwano gwange ono oba ye yandikirowoozezaamu ati obanza endowooza eyange mpulira ng'ebulamu still okukuba kuyiga tekyetaaga kuba nti yakikutte bukusu fensettingamu ebigezo ebyaffe esobozesa omwana okuba nti mukweyambisa tekinologi oba twogedde ku artificial intelligence sijja gama teekamu ekibuuzo kompyuta ekuwe ansa ogiwa omusomesa nedda twagala okozese tekinologiya oyo okuyambaku okwongera okundowooza yo ate otuwe ekyo kitulaba nti yekivudde mu kibuuzo so mu bufunze nyagamba nti Victoria University eina omutenda kangame tugezaako olaba nti fe omutindo gwetuteekawo si gwe gwa bulijjo ogwa univesity ezaabu gye zitulaba twagala kubanga tuli baawufu olw'ensonga nti tuteekateeka omwana alina okuba nga ajja mu mbeera eriwo ate n'embeera ejja kyekigendererwa ekyo so tekinologiya tumukwata nga tukitwala nga kya maanyi nnyo tukikulembeza actually ndowooza abazze ku Victoria University abasinga ne ba kanyinza n'ogamba nti abali mu embeera yemu ya univesity amatendekero ga waggulu bazze batukyayira okulaba engeri gye tukolamu ne tekinologi yaffe nti oba ojjukira embeera ey'edda ng'omusomesa alina okugenda tugambe ku lubaawo tuziyita blackboard n'owandiika actually abamu abagenzi balinga abagezaako okusituka bayinza okugamba balina whiteboard kati naffe twazivaako ezo tukolera ku smart board smart board tusobola kugenda mu kiraasi ate kati maakangire seewa ziri nitinita smart board nibwe kabakagala okubwekatyo oteka byonna byoyagala n'omwana ali emitala w'amayanja ng'asobola okusoma obulungi ne banne abali ku university nga bali mu physical presence nga asobola okubalaba basobola omulaba addamu ebibuuzo bulungi nnyo ye tekinologiya gwetwogerako oyo owa omulembe guno so meaning Victoria University tuyina physical classes tuyina then evening classes then tuyina naba online yenyaba mwami Steven tuyina abazadde saawa eno omuzadde n'omwana nga bali mukakuubagano nti omwana wa Dr. Steven yagambye agenda kola computer science oba agenda kola busawo zenzize kugambye ngenda kola library information science kuba kyentegeera kuba kyenjagala omuzadde ali ku insistinga ku kintu kimu bo bali ku kikwate buli omu alina kuba musawo nansi a doctor an optician stuff like that
Nsaba tuwagele no mzadoyo. Nga tutunulide amasomo ga Victoria University. Nti olia inzo kuba musawufe na tugenda vayo. Nga tuyina space wetu sobolo kuyimilira. Kati watunulira program zezo eze enja ulo. Jukira kukome kilezo ya abu lichimu. Mwana ya ageno banga akola. Yes. Gwo mzado inacho ya gala, nino mwana inacha ya gala. Nicha asobola. Nicha asobola. Kati feku Victoria University tutunulira omwana ono. Watu ino okutunulira omwana tulabe chichi asobola okola. Tuogere na ye. Tunyeno omuzadde tumanye omuzadde chichi ayagala. Kubana yaba n'ensonga ze. Yes. Ojasanga olinga agambo manyi mu kikacha fete muli musawo. Kati wenfuna yo musawo kiba kiyinkolera. Natenga omwana bambi obusobozi bwe tebuliiwo. Katubakwasaganya bombi okulaba nga bakkiriziganya ku mmeeza emu. Tumanya nti okay Yesu yagala musawo naye ate obusobozi bw'omwana buli ku kino. Tetubanga tumuwa obuwagizi bwonna okulaba nga omwana kyasazeewo soma akyempawalinga. Ate tumulagana ebirungi ebibirimu. Nazzi kuno nga tugamba abasomesa. Beba bila abavu, tuli sangayu msomesa mugaga. Sinaga lia noni. Na hatu ingo sangayu birunji ya vili mkusomesa vinji. Kati yeyo bie birunji wetu jayenu. Chufi lago mzadono. Chufi mwanono chino chaga luba. Asuro kuchikola. Atina avamu na vila birunji. Arane chirunji ya tuli inafe ku Victoria University. Titatugenda somesa mwana wiki yon natu mfideko. Timande, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Ngawe tuwaso mangeda. Kumachio kira mu physics, uregulo kira mu chemistry, mutuntu noda mugundi. Tugamba nti jangu, tukusomese ekintu kimu, omwezi gumu, okikwate. Weba physics, ti physics yeka omwezi gwonna, ng'oli ku physics. Omuyige, omutegeere bulungi, okole ekibuuzo kyakyo, omwezi omulala otandike chemistry. Mama wange yali talaba Victoria University ng'entwala ku kampasi. Chejo mkuru kaketo cha gami, tugeza ako chusa engele mjibia akole wa mweda. Masoma la maragali kuchikwate, nti wetu tubetu ino kusoma. Yes. Exactly. Mpozo kuchikatiriza. Yeah. Enkole eno jitugeza ako kuogena kuhonti, kubanga kuogena mwinivasi zetu wa someramu. Nga mwina semester. Semester yo, nga bakuwa mpapula tugame nga mkaga. Ziba mkaga. Muzi soma wikisi za 15. Mpapula hezo mkaga. Then week sebiri ne mulika muandike ebigezo enkola eyaffe we yawukanira etulabanga abajibaddemu ennaku zina abajigezeseza buli omu gye yeegomba tugamba nti omwana ono empapula ziri mukaaga nti lwaki tetukwatako empapula lumu oba bbiri n'asooka asoma ezo mu week zaffe ziri 15 naye kati kyetukola tugamba nti omwezi guno tumweko olupapula olupapula olwo tumuwadde oba gyoyita nga subjecti n'agisoma wiikisi ze nnya naye n'ekirala era tajja soma wiikisi nnya nga Steven bwagambye nti buli lunaku tumuwa ennaku bbiri ezazisoma mu bujjuvu ennaku bbiri kuva ku makya paka lwaggulu tugambe olw'ebbalaza n'olwokubiri kuva ku makya paka lwaggulu kati ziennaku eziddako twagala omwana ono afulume ng'ate byabadde asoma ennaku ziri ebbiri asobola obiteeka mu nkola. Okay. Actually, wogenda mu university ezebweru, wa university jitwali mu Malaysia. Boche bakola, bwe muva mu kirasi ku makya, olweggulu, ate mugenda mu field, muteekese mu nkola bye mwasomye. Eyo enkola nyinzo ga mambu yesi, kyasinze okuba ey'omulembe. Omwana kyaba yasomye mu kirasi. Akiteeka mu nkola, obwongo bwe busobola okuba nga bwejjukanya kye yakoze ku makya oba kye yayiseemu n'omusomesa naye n'alaba bwe kirekebwa mu nkola. So omwana asoma ennaku ze bbiri mu wiiki n'asoma subject ey'okumala omwezi mulamba n'akola ebigezo. Bwamala ekyo ne tugenda ku ndala bwe tutyo. So tuyina gye tuyita modular system ate mu modular ne tuba n'ezo ze tuyita blocks nti bwe nkola block 1 mulimu paper yange emu wiikisi zange nnya ne mpandiikira. Nengenda mu block ey'okubiri ne nkola paper yange emu ne ngimala ne ngenda ku block ey'okusatu. So ne tugamba nti eyo trimester because we're not trimesters eh? Trimesters they go in the session emirundi tusome emirundi esatu mwaka era ne intake zaffe intake ziba za emirundi esatu tuina jitu July intake mu July tu tuleta abana mu July ne tuddamu ne tulaba na mu October ne tuddamu ne tulaba na mu gwokusatu March
So omuntu wadembe omuzadde wadembe kugamba oh mwana wange abaddemu n'obuzibuzibu teyasobodde kutandikirawo ng'ogenda kwintekeddako. So enkola eyo eyambi nnyo abazadde nekyogamba ekya kusoma nti tukola module trimester biyamba abaana abateesobola. Twebaza nnyo actually mukama waffe vice chancellor Dr. Lawrence Muganga nti kangambe nze ku lwange nsobola kugamba nti ye muntu alengerera ewala. Abazadde bangi e Uganda balemereddwa okuwerera abaana baabwe kubanga enfuna yaffe eri wansi. So kyetaaga embeera esobozesa abaana bano okusoma nga basasula mu bitundu tundu. Ffe kubanga wagamba nga semester y'omunnanga osasula obukadde bwe busatu. Ogenda zino y'obukadde obusatu okanga biganya abamu nga somero bali abulira yennyabo. Dashikazo zitwala speed. Tuangabiri September, bandafi aba Victoria University bagenda kubira wali Emunyenye ku Convention Center ngatu graduating. Ngatu tuka ku graduation. Tuina intakes ezenjawulo March, July and October. Tuina programs ezenjawulo. Do we have a certificates, diplomas, bachelors ne aba masters? Tugenda kufurumia dalachi obabo nawe tuba tu graduatinga fenna tugenda ku graduatinga kuba kiraga tutandika sawa 2 ezo kumacha paka sawa 9. Okay, so kumatikira gafe aga agomunana wow agomunana nice. Tugenda batufurumia bonna okay tuina aba masters tuina aba bachelors tuina aba diploma tuina aba certificate gauni za feza ukana. Ere oliyo mulengerawo nomanya nti omulengerawo nomanya tono wa sasa kubanga anjiri bye masters yanga tugraduate za olunako olumunge yaze na yiri ba certificate ye tuzaula ero osobola mutegererawo mangu tono wa masters ono wa bachelors ono wa diploma teba kulimba okukwata graduation eno tunulira gowns zigenda kwaukana era kusawa bili za nyinyi tujaba tutaandika okay paka sawa musanvu okay tubenga tumaliriza omukolo gwaffe nicho tukunga abazadde ne sechi nomu yandiyagaddo twegattako jangu mukolo gwa buli omu jangu twegatteko olabe kye bayita graduation waliwo ebisale bye tugenda okusasula nedda okay kuyingira kwa bwerere gwe jangu buzi ngoyambadde bulungi ngonekane kanye olabe kye bayita amatikkira tukagala tukola amatikkira gagachuga ukana mukona agabulijjo kuba ffe ensonga yaffe enkulu kubanga yes buli university ekola amatikkira naye kyanja uloki kyemugeno tekawo ekya ukana na agabulijjo kuba mujja kujja kumacha mutule mali muddeyo ne kati fetwa mujje atugerabira mu convention center abamu kumwe mujingira mukko jangu olabe kye bayita amatikkira gasetendekere wa Victoria University. Asendekere gende fulumi abana bameka omwaka guno ogwo munana nga mufulumi abana. Tulina abana ku mitendera jona nga tujogedde aba masters, aba bachelors, diploma certificate abana abagendo tikirwa kuno bali abana 10,000 mu nsanvu. Beddu. Eyo enamba bw'ogigamba omuntu nti university celebrating amwaka gwa munana. Chiba chewonyisa inambe banene nnyo nene ddala actually ekimuku kyetwesimisa ennyo nti tuliranga tukoze kye tusobola okulaba nti tubunyisa ebyenjigirizo batuteekawo omusingi ogw'ebyenjigiriza omugumu ayo tubola ffe tuba tugamanga bw'abantu nti akuba obulanga okuyita abaana okujja okusoma tetubayita nga bw'ogamba nti mujje musome kuba nti university baagala nyo chetubako tugamba mujje mwefunira omukisa okusomera ko mu university yenjawulo mubaagaliza tubaagaliza mu bufunze nti omuntu yo najali yandibadde yegomba omwana bwa twegomba nga ina andigeze ko Harvard Oxford tujine Uganda yo Victoria University okay njya ufunyo mbintu byekola so amatikira gafe abana abo ko mwe bina mwe nsanvu tulaba nti mutendera munene gwe tutuuseeko bw'otula mwaka gwa 2020 mugumu Victoria University yalina abaana abatawera 10 2023 2024 2023 2024
twogerera mu namba z'abaana kati abasukka akasanvu. Ekireeta ekyo kye kiri kye nkugambye mbu tuyina enkola enjawufu universities endala. N'olwekyo ffe tukubiriza abantu, tukubiriza abazadde, tukubiriza abantu abandagadde okusoma okujja okukozesa omukisa ogwo nabo bafune entendekebwa oba okuyigirizibwa okwawufu okukufuula omukugu mu kyosazeewo okusoma. Kubanga ebiseera biri nga abantu afuluma nga enjiniya naye ngoza alina kyasobola okukolera. Kubanga ebintu yabikwatanga bukusuke so kati wantu kuwa enteekateeka nti tukwata and we're practicing. Yes, exactly. Ale kye nsobola okwongerako akatono ti kubaana abo olukumi mu ebina mu ensanvu kinaana ku bo bakola. Wow. Tagena noonya mirimu. Mm. Already akola. Already enteekateeka gye tubawa. Tugenda kusomesa Monday, Tuesday, oba Thursday, Friday. Kati zine nako enda tukusubira kubanga inawo okola. Mu lulimi olunyanyi be tukiyita work integrated learning. Okola nga bw'osoma. Weebuuza ogenda fuluma, omaze osoma, osabye omulimu bakugambe. Twagala experience ya myaka esatu. Ogenda gijjawo, obadde osoma. Kati kyetugamba nti jangu osome nga bw'okola. Soma ennaku bbiri, ennaku ssatu, kola. Banange. Banafi aba Victoria University bakujukiza nti baina intakes mu March, mu July, sakone mu October. Sogwe atuddeyo ngo ino mwana bumwate mwafu na kakisa kulabikanga te ayingira emyezi giri October akakisa wekali okulabikanga ja agende mu setendekero jagenda okuvanga buli kyakola akiyinako idea buli kyakola buli mwana kyasomye mu class ngasobola okulabika te ngakiteeka mu nkola. Ngenda kuza mwezi abiri omwezi guno gwennyini mwetuli waliye munyonyo mu Convention Center gwatafunangako mu kisa kuingira Convention Center jangu okozesa Victoria University graduation ngo mukisa okulabikanga te ogenda ko mu Convention Center yo oveyo osanga na wonofuna inspiration okulabikanga te ogenda ne obegattako osome nabo balina programs ezenjawulo omuli science programs sako nawe owa arts so bobo bado kyakubagana n'omuzaddewo mugambe mu October tugende ku Victoria University tugenda kusinkana abasomesa abenjawulo olutindo peni nantume akume atakumira mpera. The moment has arrived. Victoria University invites you to its 8th graduation ceremony on the 28th of September, 2024. Join us at the stunning Speak Resort Convention Center from 8 a.m. to 3 p.m. as we celebrate the accomplishments of our exceptional graduates. Experience the pride, the excitement, and the beginning of new journeys as our graduates step into the world, ready to make their mark. This isn't just a ceremony, it's a milestone where dreams take flight. Victoria University, the university of you.